Atsiyemwatu omukulu Bobi Wine avuddeyo n'alaga ekimufuula omukulembeze ow'abantu olunaku olwaleero ate wali maka gaabwe e Magere n'omukyala Barbie Kyagulanyi Kyaddaaki bafunye ebikozesebwa ebintu eby'enjawulo omuli sabbuuni, omuli zibbaketi, omuli ebintu bingi nnyo bye bafunye okusobola okuba nga bawa naddala abaana ne famiri zaabo bacomrades essaawa zino abali mu kkomera abasibibwa ate nga mwattu tebamanyi ddi lwe balivaayo. Emikolo gino gibadde sayidi za wali e Magere nga bambi bayamba abantu ab'enjawulo ab'abantu nga omuli bamachete, famire z'abantu, babobi yanga, famire z'abantu nga basanya, abantu bangi, bangi nnyo, abaana banno pamatu, abasibibwa, abamba maze emyaka egisoba mu ebiri, mukomera, naye nga basibibwa, nsonga za byabufuzi, ate nga buli lukya basibibwa abaleeta mu kkooti ey'amagye, bagiyite kkooti masho. Olunaku olwaleero, Bobi Wine yavuddeyo bambi ne mukyala we Barbie Kyagulanyi n'abantu ab'enjawulo abasobodde okubakwatirako ne baba nga famirizi zino zonna ez'abaana abantu mwattu baziwa obuyambi, sabbuuni, babawa sukaali, bintu bingi bye babawadde okusobola okuba ng'ate mwattu bebezaabezaawo ku mpolampola n'abaana abamu abaabano bacomrades mwattu baweereddwa requirements nga bamu bagenda tandika okusoma naye nga bambi omukulu Kyagulanyi alagidala nti y'omu ku bakulembeze ate mwattu abagala abantu baabwe talekerera bantu be era libadde essanyu jereere wali e Magere ng'ebintu bino ate mwattu babigaba families zino zibadde ssanyufu yadde ziina ennaku ku mutima eri jeno Yoweri Tibwabura Museveni kujjukiza VDN eri sponsored by omukulu Haji Mukisa mwattu mwetanire gwe ayina ebizibu eby'enjawulo ajja kuba akolako musindikire ka WhatsApp namba kweri ku screen era nga kugamba nti gwe najo sinzira webale kubanga ku mukutu kwali likinga commentinga ate era endowooza yo osubscribing.